Gala kwaniriza ku Urban TV ekiro kya leero. Twebaza Katonda oyakyatukuumye. Saasira abafunye ebizibu ate era abafiiriddwa n'abalwaziza. Ne twebaza Katonda ku lwabo Katonda baalina ebikulu by'abakoledde. Programu National Agenda za bikeji ogenda okuba ng'olaba okutuuka essaawa mukaaga zeetera kaya. Tubadde n'ebintu bingi ebitambula. Parliament onako olwajjo yakungubagidde abadde omubaka ow'eddokolo omugenzi kati kyala Cecilia Ogwala. Ebyokuzika bya lunaku lwa mukaaga ebiri eyo gyebiri bikyagenda maaso. So nga ate olunaku olw'enkya abalina abaana mu kibiina eky'omusanvu omwaka ogw'edda abo abalina bali mu keeterekerero PLE egenda kufuluma. Bingi ebitambula mukulike eyo ne munnaamu nomba kulisaayo ne G77 ebyali mu IGAD twabiraba byonna tubiraba ebibaddewo mu myaka gino 38. Pulezidenti alina enkiiko nyingi zakyazizza ezibadde ez'enkizo tuyinza okubikoonako. Naku olw'okutaano kwe kujaguza emyaka 38. Pano yonna weeri mwami Javira Sebina sebo nsabo babuuzeeko. Esebo muganda wange Teera Kaaya, sanyuse nnyo okubeera kubonnate namusaako bannange bannayuganda bonna okutwaliza wamu naye kusingira ddala bali abanjola aba ku kyalo kyali mutala kyali awo muluka gwe bugabira awo mu nyendo mukungwe divisioni kibuga kya Ssaabasajja. Esebo nange sebo nzikiriza ntwale mukisa guno okusaasira naddala paliyamenti ya Uganda n'ab'enju y'omugenzi mukadde waffe Cecilia Ogwala olw'okuvibwako omuntu abadde omugaso bw'atyo. Njagala era kutwala omukisa guno okubagiza bonna abafunye ebizibu ebitali bimu na bimu naddala ab'e Masaka ate era njozeeyo zaabo abafunye ebirungi. Esebo tweyazege onaliwo namuga babuzeeko kabanga nno kabadde kanene. Happy New Year. Yashobadde ngenda okusookeza kont Happy New Year. Bannayuganda mwenna abatulaba mbagaliza omwaka omujja omulungi 2024 era ne mbayozaayoza okuba nti twayise mu 2023. Awo nno twebaza Katonda obulamu weebuli ebitatambudde bulungi temukolima. Manya ennaku zino ebintu bwe bigaana tukolima tusiita ebigere ne tuyita abaafa. Bwe biba tebitambudde bulungi Katonda mwebaze ate osabe birongokemuko. Ne nebaza bannange bano ba panelist be tuli nabo olwaleero. Muzeeyi Mukulu Kennedy ye mbadde nga mulaba ku mikutu egy'enjawulo naye munywanyi wange ono Haji tubeera naye ku paalamenti. Sabo nkuyozaayoza webala emirimu n'okuweereza Bannayuganda. Mukulu ono twajjako emawogola nga we nali nneebaza abantu okunnonda yampa Mother's Kits ne ntwala mu ddwaliro abantu ne beeyagala mu bintu by'ebyobulamu ebyalina engeri gyatukwatirako because of his good network. Naye nenyongera ogatta eddoboozi lyange okusaasira Bannayuganda bonna naddala paalamenti y'11 twakafiirwa ababaka bana mu myaka 2 egisoose. Tuongera okusaasira famili ya Honorable Cecilia Ogwala naye naffe nga Women Fraternity ngaffe abakyala twaviiriddwako menta omukyala abadde ekyokulabirako ekirungi era omwoyo gwe omukama agulamuze kisambo zinzikiriza nzijukize UNRA. Sebo abaabadde mulaba amawulire ffe waffe oluguudo lwaki abakuza mateete waliwo olutindo olwo lwebayita Kyoja emmotoka zaabadde zikyakola naye nga zisetudde zimaze okuteekamu ebigoma oluguudo ne lugwamu kyabadde kya buswavu nnyo era nsaba UNRA. Nasabye Honorable Ssekikubo yakulira akakiiko kaffe aka Roads Committee ey'ensonga tugiteekeko essira kubanga oluguudo olwetaaga ekisooka forensic audit balabe quality abakugu bajje balupime abantu baffe bajja kugwa mu mugogo kubanga kyabadde kyekanga ennyo nti akabaati ke baataddeyo wansi ng'ekigoma ekigoma kyabadde kya bbaati naye abakirabyeko nga kyefunyizafunyiza ttakanga lyeri kifunyiza. So bano bannaffe ab'e Masaka abakwata ensenene gali amabaati ng'oyinza ogamba amabaati agakwata ensenene ge bakozeseza ekigoma ne kikola ekkubo naye oluguudo olwo luliko biliyoni neebaza gavumenti sente baazituwadde olutindo olwo nga 800 meters luliko biliyoni 2 n'obukadde 8
bonabo atokomoke dao banama ogulati bamanyi bilioni bilioni ne bana Uganda abanda ba bilioni 2 no bukadelunana nzigeragira nja kufuso magulu 10 fuso magulu 10 ngabuli kwetane 5 ngamusiwe kama tundu bali ze sente za afiride mugogo so abakulu mbasaba tumeme kuzanyira msende za muwa msoro tufuko kulanga tukola emirimu emirungi ate juwe saba na Uganda chitibwa tumeme kuonona sente wow unalobya katonda ya chikirira abakozi babuzeko njagalo kwebaza Mr. Kayotua ataya mwaga nyokuja wano abanti visa vike programu eno kirunje nyo na njagalo soko kweza za bana Uganda olukuchaza conference ya speaker na presiding officers ya Commonwealth siona juza atokuchaza nam mwanga chikumwabiri agali agatali nakakwate bipolar byaliwo Soviet Union ne America ne mawanga ateno no G77 mawanga lago chikumi ya satu mwena ya chirunji nyo chabade chikuru nyo wanaba weda ba wana Uganda wabogera latini vichivyo na chondoza chikuru nyo so chufa mwecho chiri nti katibala vye kula erile Uganda neba nebevuza bulichimu byatu byobulambuzi byetulima byagurikali kibakagirika kya byo mutaka kati nkubiriza bana Uganda tobere ntongera ku bintu bya formutindo producing redala batu bule Singapore bagala ki Malaysia bagala ki mune situru solo kutukayo luli bolo nafe ne tugende rakati we mulamwe gutuliko wano gutwagala okulaba at least ngabe tugenda mu kujaguza mefuga mulama gubateso bagamba nti okuzimba gwanga erigenda okwesimisa na Uganda building a country we all cherish ekyo kikulu nyo so ebintu bino benyagala tulabenda at least tukola era we bale tuita kona wana era nokusanga banywanyi bange bano bapala list tutu okwesanga ne Mr. Javira ono tuze tuwe sanze mirunde zuwe lako atete alisi chinyonge deko nja kubanga ni mklasi ya zege mami kene mtenyo ya kulirevi okulonda mdipi ochali ochabi kulira okay sebo babu zeko maina kuzino obo manya muno jali wai tena kusatodabu no omobuza wai chifo chachi rina weba lenyo na batulaba tubeba zokuwa ya akadde okutulaba okujjano sife tusinge nnyo ne tuba tufunya omukisa na mwe tubebaza nsanyise n'okusanga honorable na mugawano nganzo mutunulizi w'ebyobufuzi ndozo omulimu gwa gukoze agukoze era singa nze mbadde principal singo ye mwogezi w'ekibiina she has represented her party very well Yes, era pate eteko kubera proud mukuru bya katonda ali mu parliament era teyandi buziza kibuzo ekyo naye kuba obulungi w'abatulaba nja kumuddamu DPG entegeeza ye ya Joseph Kasolo Matayo Mugwanya Ben Kiwanuka Semwogerere Sebaana Kizito ne Mao yeyo ate simanyi yo ndala okay. Ogenda mu parliament eyo sima teriyo dipinda. Yesebo. Tukungubagira hono basa Syria. Ne baleta ekimuli kya Democratic Party. Honorable Mao yasigadde atudde. Awaka ne bamugaba. Honorable Mao ekimuli kya mushi. Kati pate ina chief whip mu parliament. Mao honorable mu parliament ta representing a DP. Okay. Okay. Mao aliyonga minister wa justice and constitutional affairs. I know kuteka mu nkola. Ebintu byetugenda okwogera ko ebitagenze bulungi. So chief whip yabadde alino kikwata. Ye whip w'ekibiina. Kati okubeera omukulu tekitegeeza buli kimu yalina kikola yalina n'okugula enzigi yalina n'okukola kino. Ye national agenda bwetandise tukuba tooki mu myaka 38 gya gavumenti ya NRM. Bw'obanga onoteesa naffe nga oyita ku message ogenda gisindika ku note 75 Monana musanvu nyabiri mwenda noti musanvu tan musanvu mwenda monana musanvu
nya biri mwenda tutunulira emyaka 38 mwomunana jigwera lwa kutano olwa wikendo nenga tetunaba kasoke tulabeko saba lwanyinga ali munsiko katono biki ebyaliyo awe tugenda okutandikira tutunulira mu byenfuna tune mu byobulamu mu mbereza bulijjo mu byobufuzi mu mbera tulaba government yenu yakomyawo obukulembeze bw'ensikirano obwali maze emyaka nga tebuliwo bingi betugenda okutunulira asa tumwo munana bitambudde bitya kasoke tulaba akantu ako And as they were soldiers, they knew they could expose our ambush, so we had to kill them and miss the vehicle. Ebyo byebimu ku byali mu nsiko bayita mu mbeera gye bayitamu leero nina famire gye mbadde njogerako nayo omu kwa biri mu musanvu mule muwanga yawo matuga awo bayitawo ku mabanda bamutta n'omulambo gwe tegwalabika naye nga y'omu ku 20 mu musanvu in fact emboozi ebadde empanvu n'abafamire ye era tujja kubanga ebimu tubiraba ku lwokutaano awo ku Bukedde TV mu programu sawanga nyaawo ku nnya kitundu onalibo bya Katonda ntandise naawe nga muna NRM emyaka 38 ogyenyumirizaamu biki by'olaba ebibadde ebyenkizo kw'oyinza okuyimira n'ogamba nti yes kusinziira ku myaka giri bwe twali olwaleero 38 tulaba an achievement naye ate waliwo ebisomooza waliwo ebituukiddwako njagala okwebaza naddala abalwanyi abatekinga step eyo nebatuusa wano wetuli ekintu ekikulu kiri nti achievements zetulina nyingi era wemba ntudde wano ne honorable Namuga awo NRM yogira mu bufuzi netwasa levels zaliro kati statistics zivulaga nti tuli ku 75 ebala bantu honorable Namuga abayogedde ogamba nti yes oyo mukyala mekete ekyo nekola programu nadala okusaidia abakyala nga tandikira ddala affirmative action bagende Makerere bamwongeddeko 1.5 kati kikulu nnyo netuka ku ekyo ekyo literacy levels ne ziba nga zeyongera mugase ni life expectancy wanga tuvudde ku 43 netugenda kati ku 63 ekyo nakiba nga kintu kikulu nnyo ekirala tujjukira bulungi nnyo nti mujikina nao wali ogenda amakolo galo na gali matono obogenza gula sukari ngaba kwa concession obogenda gula soda twala yo KSM acho wali waliwo ne minister nga mwita minister of supplies to sobola gena no gula kulet bill za soda nga tabagize tabakwa province kati ne chifuka free economy ebintu nebanga kati ulishyagala chogula nyagala kugamba nti Misaka ya tambude kwa makolele naku zino. Nula band at least. Tugeze zako kula band at least. Tuna chetu kako. Yagala mufaliso at least. Makolele kogo manji wegali. Na hiru lichi alichizivu nyo.
ngawali nugu importinga. So, echo netuwa ntueta aga kati tuongere mwa manye. Kwa meta list tunache tuongere ko. Wanga hata chukuli chiri nti tuwa gara tu tugende dara maso. Kwa meta list imports. Tutufuga za imports. Exports zivere nyingi. Tuongere ko. Then tuwa meta list. Financial inclusion doza ojiraba. Ako ngatoni nakava kukachari nera vivajio kugamanti visomoza. Yes. Yes, ama koli rowe gali. Naye wakyali we bisomoza tebeyi ebintu ekyali waggulu olusi nabano benyini ababikola ne bakugamba cost kwe babikolera eri waggulu then ekisomoza ekirala is quality nti olusi bana Uganda bagamba kya bana Uganda nedda ekyo kisinzira ku physical police ya mulina umu regulating obulungi yakulabanga ebintu automatically we subsidize nga nebiterera wakati statistics ziraga at least utupa tukulietinze mifalo kinana. Tuno kuongeramu amanyi, tulaveta list tuwe ni Hansinga. Uwanga luwachi tuongeramu amanyi. Uganda, kusomozo kuliwo, population ya fabana basinga wa miaka 15 kwa 3. Avali 70%. Musiyo na, fabasinga kuvera ne population ento. Atemu sabusawa na Afrika, netuwa nga employment eri waguru. So checho uvunanzwa uli want at least tuongera ku makolero tulabe at least to employing abantu nanga chyo chetaka kuongera mu kumanyi tulabe at least uli anonyo mulima na cha wasobola kubanga ano wate ko ruba wasobola kola ekirala wado mpa generation doza wajukira bulunyi nti waliwo damu emu yakira nanga nayo baje enhancing ando bongera mu ku capacity twabanga ne road shedding road shedding kate chondoza si historia no gamu mtu wali load shedding takugamba ndoye weli chiruo kati kulama at least na nebeye masanyaze kulachi ekendera ko chirala wabononyeza ogenda ku infrastructure makubo onarubira nti ku kintu kya masanyaze I think wachali wechi chabula ti wegali neye echebeyi bwe muchogerako si kya kusagira. Yes. Nti omuntu bwagalaba abantu abamu ba resort nze tusola kubanga takyasobola masanyalaze beye iri waggulu tinokuto bose kikyasomoza nenga toli akugamba gali wano gakuliwa gava wano watagawa pa deliberate policy direction la meta list tulena ngere jeta regulating kubanga kati at least generation madams as single bunji zili concluded. Oyo gara ku infrastructure kati obane bitongole ebingi bitwala nyo sente za fe ebiri mu kimu ekyo litwali na UEB yokka ngetu wa masanyalaze nga ne bay insamu samne kati ebitongole ebiri awe bikwata ku masanyalaze ebinywa ako ku sente bulijja nabyo bingi nacho kinzo kubanga sente zibigenda mu nyingi nga kivako kuserewa kwa masanyalaze ekyo byona analysis ekoledwa era policy direction kati egeza ko kulaba at least wala bokula wala middlemen at least wakati yao wabera direct contact njatu yamba kati wagenda infrastructure makubo noza chikole dwache nene nyo so tukubiriza abantu bagakose bulungi wala meta at least wobo tambuza fene mutwale ku airport wobo tambuza chi ochitambule kati wano una galogende kalangala feri ekoledwa wagalo kuvwano ove na kasongolo gende ya mlata oyitawo owe ya galokuvwa ekumi ogende ekata kwi feriweri kalangala wotyo so ebintu ebyo na bigeza government agezaza okulaba at least ebitukako egozemu ku communication egozemu ku busubuze n'ebintu ebirala wakyaliwe bingi kitwale nti byekola naye ngate ebisomoza byekola bingi. Why? Olide onalibona muganga atambula ngatandika. Nti obuwumbi bubiri mwobukadde lunana zatokomose mu kire kyenkuba kimu kukola bukozi lutindo. Oyo wayogera kati ye implementer wakatali kakiko accountability committee. Nanyagala abakwateko ku nsingo abona abaleta omuvuyo
Ono katumzanyira ko. Botuka mu kungudo nyingi. Vice ya mulamba katishobagala atabe. Engudo nyingi. Zisomoze duo kole kwa gadibenga liye. Era mami kanjamu yamba kupanga nange ndi kupaka local government. Yeso. Ebyo tubiraba. Olaba omunda ugamba nti sente simanyono pensiona amaze miaka wezi tafuna. Naye sente za wezajja tumanyi system simanyi biki. Ebyo nabyo twagala okulaba nti atuli tubitereza. Era nkyaleta tuwano tu chetulamu kati chetuluvirira ekirala 2025 nga tukyali ku kyengu donalibo tukitwale nti government yalowooza ku kukola engudo nyingi naye netolowooza ku maintenance why nti kankwe kyakulabirako nti tunulira Kampala engudo zonna zifudde rumu nengate zaali zikoleddwa era kwe kukaba okuli ebbali nti enguudo yemboozi etambudde ndowooza emyezi mukaaga oba musanvu egiyise enguudo zifudde rumu balowooza nnyo ku kukola okwanguyiriza naye ate ne batalowooza kuteekawo mbeera ya kumeteninga nguudo ezo okumeteninga wekiri naye omufano gwenda okuwa nti at least ekibuga kati kiri overloaded ate nekirala vera lose the budget constraints. Ebyo nane bibanga kusomoza kwa manyi ne kyagambye ntolusa abantu ba implementers ogambye nti zili ubumbi obubiri trailer biri fiso biri za cent so kati singa streamlining ebintu ebyo na tujja kubara kyetuka kwa at least mechanisms we zili tuetaga okulaba at least participation y'abantu eberawo omuntu aberenga alabira dalant naye ali involved kwa kati wali kibadde gadibanga liye amwami kaya atija kulaba tunabulira nesinga abantu bona benyigira mu nebala banda lesi ba balondola jatu yamba ate oba balondola timeliness mu reporting nokulaba ta follow up ekolewa mangu okutukiza ebintu bino byonna zikiriza zo kengende ke wa mwami kaya ngenda yo bade chaleta kasoka atwa bono bango tesana fengo ita ku message yisindike ku note 757 mwenda nya 2 note 757 mwenda munana musanvu nya 2 mwenda mwami javira botu nolira owulire engeri ya temateme ebintu ebintu byabo bibakoze mkado wae mwebazi za nyo kubera nti ageze za kutema atema ebintu bibako ze neenze njagala kuza yoba na Uganda emabega watu tumulie miaka 38 na hii government ino yale jambu yinza tuina eina ebisubizo byakola era tulowooza nti yalinga endagaano yasookera ddala yetuita 10 point program Nzembali ndoza nti enyinge 10 ezo kubanga abasajja ze balwanirako emyaka 5 nga ze twagala okulaba nti ensi edda mu mbeera eyo enyinge ezo 10 zandibadde zituyamba nnyo okuba tochi mu ngeri gye tutambuddemu okulwanyisa obwannakyemalira omukulu taleesedde embeeri y'abuntu tatuteereddewo dde embeeri y'abuntu awo wetuba tutandikira kubanga ndoza enyinga esooka yedda embeeri y'obuntu naye njagala kusomerako ku nyinga eyo nga bwe yali esoma yedda embeeri y'obuntu eyo kaakati conclusion gw'ojja gikola oba ddala enyinga eyo twagifuna oba tetwagifuna oba yatambula etya yali esoma bweti nti democracy anyonyolwa the government y'abantu kulw'abantu government of the people by the people and for the people ate ne bongerako akantu nti the only problem is that rarely do we get governments that are really all of these three titulwawo kufuna government etukirize ebyebisatu government y'abantu kulw'abantu era ekolerera abantu these are lot of mockeries of democracy
around the globe. Tibano balinga abakwenya kwenya. Oba mokare unale unalo namugono ya manyoro Uganda obulungi. Mokare watu andichise okukwenya kwenyo boku okujeregerera abantu. Nti abantu baganti eno government ya mwe kuluwa mwe rekolerera mwe tikubango kwenya kwenya. Kati bolaba human rights record ngabwe tambude. Oyinza okukkiriza nti statement zino ze bakola zaali ntuufu. Kubanga gavumenti bwe yali etandika, yatandika bulungi era buli muntu yali ajenyumirizaamu. Eno gyegenze ng'ewangaala, ebintu bigenze byonooneka. Saga nnyo genda mu details z'ebintu bino kubanga mwenna mubaddewo nga mubiraba nti human rights record egenze eyonooneka. Bwe tuva emabega eri okuviira ddala mu kuvuganya okwatandika mu 1996 bwe twafuna okulonda okwasooka okwakaasa mmeeme mukadde waffe omugenzi Paul Kawanga Ssemwogerere. Kubanga abantu eri emabega president yavaayo ng'ajja abagamba buli kiseera yabawanga essuubi nti agenda kola ki kuwaayo obuyinza, agenda kuta banaye muleke n'akajja kamala okutereeza bino nti kale kakati mulindeko kamala okola constitution nti kale kakati mulindeko male okujiteekesa mu nkola ekisanja kimu nti kale kati awo ne watandika abantu ne watandika okwekanga nti naye mbutuufu situmanyi oba ddala ddala omukulu byatugamba bituufu. Kwe kusalawo ne bagendanga mu kalulu. Kakati akalulu bwe katuuka olw'okubeera nti abantu baali batandise okulowooza nti osanga akalulu ke kanaamuggyawo, amaanyi ge baaleeta bo tebaamanya nti ate gayinza okubaviiramu ki akabasa. Era tuzze tukiraba nti buli kiseera eky'okulonda lwe kituuka wabaawo obutabanguko okuyiwa omusaayi n'ebiringa ebyo. Ne tutuuka ku climax eno ey'abantu eya 2022 November abantu we baatokomokera wano mu Kampala. Mami Javira katono nnyo n'okuteekawo obuteesi ng'abantu be balonda abantu baabwe abakiise baabwe pulezidenti waabwe gwe tokirabanga eyali enkyukakyuka ku lwa demokrasia. Si kwe kulonda okwali kusoose kubanga n'obo teyateekangawo okulonda kuba okwakinaana okwakinaana Paulo Muwanga yayisa ebiragiro ebyali ebikakali. Kakati oli ayinza okukola ekintu mu ngeri endala naye ng'objective ate oluusi yefuuka ekigendererwa kifuuka nga kyekimu. Kubanga oli yategeka okulonda n'ayiteekawo ebiragiro nga ekyali kigendererwa kulaba nti kandidaeti gwe yali awagira akola ki awangula by hook or crook. Era kye kyatwala mukadde waffe President Museveni muki mu nsiko. Muganda wange agambye nti bano tebannaba kubawa buyinza bwabwe ate nga be bawangula akalulu akakinaana tono bagenda okulwana mubbi bwe bamukwata omunyago baagutwala butwaza bo tebakola ki. Kakati sebo ne tutambula bwe tutyo n'otuuka ku security kuba nayo nnyingo ndala security nti kyekimu ku bigendererwa ebiri mu nnyinga 10 ezaategekebwa okulaba nti waddawo security. Tetuganye wabadde wazzeewo embeera gy'oyinza okugamba nti yadde yaddeko. Naye kakati ekintu ekikulu ekiriwo nti security organs zino ate amaanyi zigajje ku kulwanirira territories ne zigakomyawo ate kulwanyisa abantu be zino kuuma. Era olwaleero waliwo RDC gwe mpulidde ku mawulire nga alayira nti omuntu yenna anaddamu okuwulirwa ng'avuma omukulembeze baweero si wano oba waaki agambye agenda kuteeka abantu ndowooza bali kalangaleeyo abantu be ttiimu ye yonna egenda kugenda mu ki buli mukolo oba guli mukerezi oba guliwa wajja kubeera ngayo ttiimu ye omuntu
Nga balondola avuma. Balondola omuntu oyo avuma omukulembeze yenna. Nebuuza nti ku mitawaana gye tulina ebijambi yabibu bagamba nti byakomawo. Ekyo si kye kimu ku kye babadde baweera President Museveni credit. In fact baamugeraageranyako ku bamu ku bakulembeze ba East Africa. Mm. Tyoli tomukuba wadde mu katuni toyogera kuki naye ng'ate ono. Amawulire gaamukuba. Ekyo ekyokuleka abantu ne beeyogerera nga bwe baagala. Si kye kimu ku bibadde bimwogezaako nti waliwo demokrasia. Kati ate n'okuvuma nga buye bwakiyise. Oyinza okuli defined kubanga nze nakula ne jjajja wa ssenga emyaka egimu nga tukyali bato naye ne bwamutunulyanga obutunulizi bwoti ng'olinakyomugambye nga gawe olabika onvuma kati oli mukunvuma omuggo oguvaayo ng'akuwaamu bwe yaleetanga omuggo okukuba n'ogukwata nti awo nkubye kakati n'okuvuma kwennyini kuno kwayogerako tekuyinza okuba nga tekuli defined naye nze kyasinze okuneeraliikiza nti amaanyi bagatadde walala kati abantu basiiba battibwa mu Kampala muno n'ebitundu ebirala ebitali bimu emundu zifuuse emundu kati nze ndowooza nti internally bandibadde bakola ku bintu ebyo okulaba nti security enyikira tubadde n'olukiiko olubaddemu ensi 12 yes. Tolina kyowuliddewo yes. Oba like insurgents oba ki eyo si credit gyowa ab'ebyokwerinda baffe kakati enebeera special activity ngere era obadde olaba singa wayitako ku luguudo olwo olwa express bypass wandirabye nti abasirikale balayininze apo kuvira ddala Entebbe mpaka ebwayise wano okuweta okugenda mu State House mpaka Munyonyo balayininze ku makubo bayimiridde kati ebeera special operation kye bayita standby oba one over two whatever it is kati ekisobola kigeraageranya ku mbeera eriwo eya bulijjo embeera eriwo eya bulijjo gye tugamba nti ebikolobero ebikolebwa ku bannayuganda ebyo musobodde mutyo bikwasaganya kulaba nti tebikola ki tebigenda mu maaso ate ekirala era kijja kujja mu mbeera eno bye tujja okwogerako oluvannyuma nti abantu bo ng'abantu bo mu Uganda obatunuulidde otya n'ebyobusuubuzi naki obatunuulira otya obawa otya priority okusinga okutiitiibya abali abavudde ebweru omwana yali abuuzaawo ekibuuzo nti ku bagenyi bano betugamba nti abazze mu NAMU abazze mu speakers conference abazze mu G77 kakati abagenyi abo bazze lunaku lumu naye buli privilege eyina okubeera ng'ebaweebwa naye bano bannayuganda boosiiba nabo bowangala nabo bo obalowoozaako ki so kati singa tutunuulira ennyingo zino 10 self-sustaining economy okumalawo ekibattaka bw'obisomamu biri very interesting kubanga kati ng'ekyo ekikwatagana n'okuprotecting ettaka ebyo ebyokuwamba ettaka ly'abantu byonna baabyogerako naye olaba nti balinga abajja bwe batunula mu nnyingo zino bwe bagenda bwe bakola ekiri against ennyingo ze baateeka nzikiriza sokendeteo nalonamuga nga tonamuleeta sebo kakati bwe tuva ku nnyingo ezo kubanga zaali ng'ezituwa road map tugenda kutambula tutya naye kati bwe tuva ku nnyingo ezo ate tuddako reforms ezajja zakolebwa ku mulamwa ki era zaatuyamba ki nga bannayuganda olaba reform ya currency reform ya 1987 kwebaasalako sente zaffe 03 ate ne ku 03 bamala zisalako ate ne basalako ku ziri ne basalako 30% nti bwe wagendanga n'akakadde ng'odda ne siringi meka lusanvu ng'odda ne siringi lusanvu naye tekyatebenkezaako ku nusu yaffe oba siringi yaffe yali enaabuuse nnyo kyamala ndoza omwaka nga gumu ebiri ebintu ne biddayo ne bipaaluuka kubanga mu economics ensonga enkulu ebeera ya production bino byonna byonna bwe bitaba backed up by production tebikuyamba ne bw'okola monetary policy ne bw'okola currency reform ne bw'okola ki kasitoba nga tolina production egenda kuyamba kuteekawo bintu bitundibwa
tusobola kubeera nga ofuna balance of trade eteredde. Reform zezo ne tugenda muza public enterprise reform and divesti kyebyalimu okutunda ebintu bya government ebitongole bya government, mwe mwagendera UTC iyo mwagendera mu Uganda Railways esebo nga tulowooza nti bwe tunaba tukoze ekyo kubanga twali tulowooza nti bwe tugenda mu privatization wadde tuli mu mixed economy naye bw'ebeera nga it is biased ku private entrepreneurship ejja kubeera nga etuyamba okuzuukusa ebyenfuna by'eggwanga. Mwami Sibinda kansoka, kankwe chakula bidako. Yes, sir. Gwetola banti chawa nyo mwaganya. Ateno muntu wa bulijjo okubako chakula. Kankwe kucha basi. Twali na UTC, yalite chakula magoba. Basi tuongela zite kamo, na yete zire eta. Kati ulwalira abata andika kampuni za basi. Banji nyo. One, tola banti chiwada abantu emirimu. Yes. Two, tola banti changu irizo muntu ebe ntambula. Tutugama anti chali chibi. Kubanga economy webanga remixed tusobola okuboostinga private sector naye nga bwetutunulako neno kubanga neno wali yate byetwetaaga okumanya kati abantu basiba mpaka nga babonaabona katugambe munaku enkulu abantu kugenda mu byalo oba kuzzayo baana mu masomero nga tebalina fallback position bali bandibadde babateekawo ngera bolaba amasomero kati bwekiri aga government wegali naga private wegali nti asobola okugenda mu private nga agenda asobola okusigala muga government atasobodde wali nga asigale nenga service sigale funika wadenga chi nga teyenkanye mu kimu nzikiriza ngendeke wa onalona muga kitufu huzubiraba ndi uwo now ogambi wali to chi mu myaka 38 ya government yenare madenda ba honorable ya Katonda abadde nyonyola ibintu bye NRM agezezaako okunyonyola kya kuletera nengo laba abijjawala asitaano okufuna kya kugamba kino kikulaga nti ekintu kya yogera naye olusi kimukalubiriza ofuna byoyogera tugante banafete bakoze NRM for who why NRM ekiseera kino mu bukulembeze nze kisinza okuntamya byobufuzi fa abakulembera abantu gani tulooza ntubayamba buyambi ekibiina kya NRM the fact that chirimbu yinza chine ndagano na abantu ngatonda bakutuka mu kintu kidala kyonna endagano eno joina ne bannansi ojitusizawa boda mu 10 points program zaabwe batuyamba ne bajja ensonga sema songe nya nabaga twagala pan africanism twagala democracy socio economic transformation so kakati botunulireze ensonga ko bagama tibirya 10 birungi ne ate zino tugenda zese bakenyo byo byankizo byo byankizo era byo bisobola okutwala eggwanga maaso kakati bw'otunuulira gavumenti ya NRM nze abantu mbagamba lunye abavubuka bano mukulu Museveni ne bannaabiri mu omusanvu bye baakola ku myaka gyabwe ku myaka gyaffe teryabikoze very brilliant boys abavubuka abata abagezi abaatunuulira eggwanga teritambula bulungi newankubadde honorable Kennedy ayina byababanja mukulu Kennedy ayina byababanja buyinza bagenda okununula ate babba bubbi naye bw'otunuulira principles abaana abo ze baateekako kati mbayinda abaana by then baali bavubuka bagezi nnyo n'obumalirivu bwe baalina tosobola busanga mbavubuka bakaakati very principled era ebigendererwa bye byali birungi nze ngamba abantu emyaka 10 egyasooka mukulu Museveni namuwagiranga sisobola gaana emyaka egyasooka twamuwagiranga kubanga ng'olabira ddala a transformational leader twali twogerako ne Sesiri Ogwala mukulu Museveni we yazo tukungubagirako yatugambye nti Sesiri Ogwala abadde pan africanist abadde ayagala eggwanga lye Sesiri Ogwala abadde muno kye bayita humanity ak'obuntu Sesiri Ogwala abadde talyanguze kakati abaana b'omulembe guno bategeeza ku gavumenti ene ye NRM nze njigerageranya ku muntu asanga ennimiro enteeketeeke fa abalimi oteekateeka ennimiro munaku zino ennimi ennungi yali baddemu ebirime ebigimusa ebiri organic nakavundira n'oteekateeka ennimiro nga ogiteeseteese bulungi oleeta ensigo osige kati gavumenti ye NRM kyeyatukoze yasanze ennimiro enteeketeeke n'ereeta kanyeebwa n'ereeta kalandalugo n'ereeta olumbugu n'ereeta ssere nebagasa kiwalingi yo future amakungula gagenda kuba banungi mwe mutuulaawo walabye mukulu Museveni yabadde ku lukiiko lwa G77 plus China ng'aluggulawo yagambye nti bagenda ne babawo ekifaananyi kya Africa ekibi mbwenu abantu bafa enjala
era abantu batondoka fe wano mu Afrika kushemmere tuli bagagga nnyo fe wana abantu bafa mu kuto fe wane wafe bolya nokutanga otondoka ogwa buli muntu yarabe kyale karamoja. We still have issues here. So ensonga kinjagadde nkuletera ebyo nti tuyina omukulembeze atali mwesimbu. Bino byonna ensonga kini kubuza nti why NRM tuyina endagaano n'abantu bwe tufuna ebifo bino gwena mugo kuyita omubaka wa parliament. It's not for yourself. Tulina endagaano n'abantu ey'obuweereza kaakati government ya NRM saawa eno nze byensooka ogisiimako ekisooka institutions za government weziri. Institutions zisobozesa okutambuza emirimu kubanze nabagamba obukulembeze nga bunafa butandikira mu bintu bibiri ekisooka political leadership and technical leadership kaakati bannabyabufuzi structures weziri newankubadde nti era ye gavumenti yemu ezigaziyize nnyo very bloated ne tutikka bannayuganda omugugu nti saawa eno okubadiza services kizibu wadde naye nga kino kiva kyensooka omunenya nti because of selfishness okweyagaliza okuyitiridde nnyo nasooka kusaidia ebyobufuzi n'agaziya nnyo gavumenti ye n'ogisanga mu baminisita 82 n'osanga abaka ba paalamenti abayitirivu n'osanga ba presidential advisors 139 kati awo wonna wonna ezo faults za kibiira kye NRM kweyo tubimuvunaana kati ebyo oluvannyuma lw'okulya ssente zaffe nnyingi onali okwako kennyini okuteekawo omuwata bannabyabufuzi ne bazanya ebyobufuzi byabwe mu mirembe isn't it an achievement nga tebakubibwako mukote bakubwa ku mukono. No actually bodda nga sinaba nakudda mbyo ufuzi byotuwanira nyo mutuzanyide mbi mbadde njagala osoke nsokenzi guse nsonga ya a bloated government kubanga ekibonerezo kya sinzo tutekako mukulu mu 7 kugaziya government kusaidia oluddo lw'ebyo bufuzi atenge ekyo kiyingidde nyo bannayuganda anti sente zaali bawadde services bazi spending amukusasanyiza kuffe eyo na today twetaga abake bitana abiri mu mwenda mu parliament sawa no tetubetaga to the extent ntibagamba tugatene ebitongole bya government rationalization and mergers rationalization of government agencies and public expenditure tusobola kekeleza kakati bwaveina gamu gatye ebitongole ebimu ekyo kimaze emyaka 3 kuba twaingira mu parliament balowoza kwecho kakati agamba tugatte electoral commission efulumya road map nga gama anti sente ze tubadde tusasanya mu kuteka teka akalulu tugenda kuongerako lutwakozesa obuwumbi kina obuwumbi bwali kinana katugenda ko trillion ya muno obukadde bisatu kubanga tusubira creating ayo districts empya tusubira constituencies empya ono ya tugamba nti omugugu njagalangu kendeze kati alino da boven loda ku institutions za government ekikulu ekinene nyo government yenare mchesinzo kola nze chenji werako credit kola amateeka agafuga institutions nezitekebwao ate nazita institutions za government tezisya ina makulu ebitongole biweleza abantu mwe bali mu office they are not independent abantu bali mu office batambulira kubiragiro yensonga lwacho laba scandal yensonga lwacho nobuli bwenguzi omukulembeze bwegwanga bwasiba ayogerako buganya okulwanyisibwa reason teraka ya wobanga babu bufulumide nyo procurement namuga gwoli gwokola wano contract yeno jewalanze njagala gundi yabajifuna kakati bwamala omuga anti gundi yabajifuna waba wensobi egenze mu maso oyina moral authority emubuza anti lwaki kino kigenze bubi abantu so, bakyakozesa offices zabwenga bwe batekebwa abana baffe mwe balinga ebifananyi ezo bwaina mukulu seven ayina opapula bwawandika obaze blue print simanyi bichi ona abumanyi ayina opapula bwajero waba wandika kasola bakapapula baka bulu kasitaka jja ku meza yo chonna chekawandikiddwa ko tobuza kadinali okabatega akantu wansimbu bino byonna byokuwa implement within the law naye nga ddala mukamaawo akuwa omulimu nadde eno wamala okusamala implement within the law gw'osobola ogamba mukulu mu 7 kino byongambye bimenya mateeka akuzzayo kuteeka lisome kolange teeka kati yeyo escape route so obulyaza amanya obasooka okutukola buli bubiri which has affected services in Uganda political leadership okuba kati kino kikozesa buli omuli amanyi bwanakigonza abantu abatali besimbu we've lost purely on leadership abantu abali yonsabo bategeza saawa eno ebyobufuzi bifudde obukulembeze bufudde abantu abali serious abali hambo kati batya politics wange to some extent byafuse byakiyaye gwobadde ongamba mbu saawa eno babakiriza ne mulonda no tunuulira gwe singa nkubulira ffe byetuyitamu okujja wano akaluwa kalaba akabiri abiri mugumu biri abiri honorable Kyagulanyi nkwata gye baamukwata mwezo ganya gye baatuzoganya tebabakiriza kuba kampeini
ebina byebyofuzo biremesezo kola kati olaba mukuru Kennedy anasonywa ne kati olaba DP olaba ebizibu byayo kibina kyagira FDC ogirabye gyekomye. So this multi party politics wa bigambo kwogera mbogezi abantu baganja tulimo mfuga ebina ebyenjawulo iPod weri okuba kumakuma bwemutu kama iPod byemusazeo tebitekebwa munkola. So buli wotu letera okubanga leadership tekyakola makulu. No dear institutions of government knows it. Purely you've killed service delivery. A statement alina president yayogera olunaku yayogera loyalaira mu kinana mukaga. Yakozesa ebigambo nga bisatu. This is not a mere change, but a fundamental change. It's not just the change of God. So kati binabyo na when you reflect on all those. Kati bwa bikomya ao because you know mukulembeza atakwagaliza nzimba kudda kuchijaganya okwesiba kubiyenfuna bwa malo kufuna mukulembeza atakwagaliza ataddewo institutions zinga azetereddewo kumuyamba abana bafa abayina okufuna emirimu tebajifuna walaba report ya equal opportunities yewunzi senyo ebintu byakubyolubege abamu baba promoted osanga omuntu mu office osobola kusanga minister for example kasai janga minister nenga minister omutufu ye musasizi eyo mpeke zapo kubawo bemanyenyo nga minister omutufu otudde gwe full minister naye nga akole emirimu ali wansi toyina manyi toyina buyinza bukola obulimu babwagala kati natukole ensobi ennene ebifo ebisinga okuba ebinene ebi decision key decision making positions constitution name wo buyinza bungi nnyo ba PS bonda bali mikono gye akakiiko k'ebyokulonda ze tugenda okusooka okutunulako mu myaka gina ebiri n'ekitundu electoral and constitutional reforms okulonda yamaze okulonda baba yabalonze nefe tekitugaana kulaga abantu tetusobola kuba ne electoral commission nga agironda ye president w'eggwanga automatically omuntu ateekwa okusavinga mukama we so kati bwe kyobadde kyogerako mu byobufuzi temusobola kuba kaluluka na kaluluka amazima nabwenkanya ng'oli ayina appointing authority ateekwa okusavinga master kati atukoze tabu esinza okuba ku nsonga ya affirmative action tolina credit gyomuwa affirmative action kati nzo okunzikiriza okujja okusavinga ngo omukyala nesigasa gwanga kinyamba ki no ndi mubaka wa parliament nzize mu parliament byo tusala auto implementing does it make sense oba tubikola because of fashion ndi mubaka mu parliament ndi mukyala byo tusala mu parliament yo bizimula does it make sense kubanga kati otujje mu kiyungu otuyingiza office abasajja bafo babuzize emirimu kati okimanyi nti nakuza abasinga ffe tubawasa because you've been made very lazy abasajja je bali yebweru opportunities ezimu ze bali funye tebazifunye abakyalo bawadde omukisa neba na abami obawadde omukisa okubanga bibasalawo biyambe gwanga so it's not all about mbaba kazi twavayo ne tuyingira ne tu twali bade tusigala singa twasigala mu kisenge ngaba na abali eno bali empowered ne bagase gwanga so it's not a fashion kakati bodda ku nsonga yebyenfuna kino nkigamba mukulu bya Katonda government ya mukulu Museveni kinene kyesinza okukola kutubba egwanga bali kaliza echo cho no na bimanyi knows egwanga bali bbye nze nafunya omukisanti nyingi de parliament ya Uganda badde kachiko ka budget ezo budget ze mulaba isa trillion za 5 mu 2 lwaki bwo tumwa butuka mu implementation sente tezibawo late release return of funds twe waze public debt tuli kati ku trillion zikienda mu musavu public debt sente tuzewoza to the extent intikati ne ceiling twaji tuseko chovola basaa weno ministry of finance ga tuina okufuwa kulanga tujje emisoro mu banansi the only area that we have kwa kulaba anti banansi basa sule emisoro bogamba basa sule emisoro productivity yawe lichi eri wansi kubanga sawa no mugenda bizimbe Kampala mbirabe ebizimbe bisenga ebisinga fleso kana yoku bilizukola wagulu wakalu makati omazo twaolera you've committed us mukutwaolera sente nyingi sente za fomu kuzeola ozitadde mu bintu ebitatuyamba sente za fezeoledwa you've commercialized the politics echo bulabe kyasosokola ebyofuzi bifula bya sente mwaulide sigundi treasurer wabantu treasurer wamwe goba sanze ne trillion billion 3 mu nyumba billion 3 sente batereka antereke so bulowe wola sente za fenozi teka mbitatugasa bano government yabwe kati yeola sente kusasula misala jaba koze salaries recurrent expenditure. So oluvanyuma lw'okumala okutwavuwaza line gwanga bano bakwata keki eyebitaano guno keki bw'ebitaano ye kati ye budget yegwanga ka keki ka bitaano kaka batemeteme na mugamutemeteme buli omafune chovola nti kati abantu banenya parliament mwamukola budget nenga budget je mukola eri muchi nakole ekyobulabe ekisinga kine nakugamba nti tu supporting anyo private sector social economic transformation era woli nkomeza ono mukulu bya Katonda njagala omugamba jatu wa accountability ku wealth creation programs
Send okuva obatandika bwana bagagawale entandikwa genda tukolewa emyoga parish modo byonna bakomewo atunyonyole bino byonna oluvannyuma lobikola twakateeka mu sente meka. How much have we invested in this waliweze bawo abakyala n'abavubuka bavubuka mu tekika ya youth livelihood ne bataziza uwep actually program yoke yakolako eringa abachala yuwepo abachala bagezaako kubanga okusinga ku report ya utajeno abachala bagezaako kuzayo sente ezaba fubuka bazafa ensonga ki sente zabavukwa zafa nebwemberanze omuntu akute sente azirese bagambye president Museveni abawadde kati omwana ogendo muwa sente nga nebo alowoza ama basajja baba bidde emyaka 38 kati oluvanyuma lwa kutumba nange mfunye ko kanolwa kisika twala so bayite basobola ziza kubanga nawo bagwe munyago nawo ofunye wobira lastly bwotunuulira sente ze bayita payables mu government domestic areas saawa eno bannansi babanja government ya Uganda trillions 10 bajiwaji bano ba suppliers kaningenza soyo kugambanga UCDA abantu ba supply nga coffee seedlings emwanyi UCDA ebanja close to 50 billion obumbi atano kati nze nyina abalimi banga abemawogola government jukira yabagamu twagala government ebaze sente mu bantu mulime mukole nasale bed na bichitu jabagula ke mwanyi people have supplied coffee seedlings miyaka 3 kwena tebasasulwa kakati bali eyo sente baze olawa mu bank saweno abantu batunze ebyabo government inga o iwewola ebintu byabantu no tabisasula tosobola kuwa commitment njo yagala ocho kibaita social economic transformation era no tulimba to supporting a private sector echira tumya che tuta supplementary budgets zikiriza so, onalibo nsokendo zamve mukumulako tuchali mu program national agenda za bikempi magambye nti ye government yajisima ko chimu kulwanyi sandwa de mubana katumalo kudda tuchali ku national agenda. Jagala kwebaza gwachala ba program national agenda za bike abaweleza message wali wagambye kwebaza okuleta olumulamwa nebaza mwamirubo wa Javira sebino okulambika ensonga saba ayongera okunyonyola ku 10 point program abanyendo mukungwe tumulaba ate tulinze 22 mukaga erinya zim erinya yezimwangu yeza Sulaiman onare bonna muga totuswaziza nga abakyala Teddy Nambalirwa mebali edalowereza message ku note 5 5 9 8 9 2 9 mamuteny bobo tunulira emyaka 38 of course we wajide neche bya fayonti mubange elibade ompozi tuinzo kiro kyo kukijukirako kabaka yekawe yakolerako ne UPC mwewe mujide okolagana ekibine kiri mu ruddo oluwabula government ne kikola enkolagana ne government emyaka jinasa tumomu nano jitunulidoti we bale nye kisoka abalabe bafinja galamba tegeze Uganda teyatandika mu 86. Abantu abanje engeri gye basinga okugira. Olwaleero kye twandibadde twogerako. Era ntunuulidde muganda wange Honorable Byakatonda. Nga nnyonyola oluvannyuma lw'emyaka 38. Oluvannyuma lw'emyaka 38. Singa nze nandibadde sinnyonyola. Kuba ebintu byandibadde byeyogerako. Mukuru Javira yogedde ku 10 point program. Mpoze yonga sinasooka kugenda yo njagala kutuma ababaka babiri abali wana. Nawulidde nga parliament oba bakulu baayo bagezaako okulinnyirira FDC butabeera na role etegeerekeka mu lumbe lwa Cecilio Gwala. Bwe tuba tunazimba ebibiina by'obufuzi. Parliament ino kumanya nti Cecilia abadde mukyala mulango ate wa FDC
bwetuba tuli mu nkola y'ebibiina by'obufuzi FDC eina kufuna rolo ya amaanyi mu mikolo gyonna egy'okuziika. Ekyo si kirungi kye bagezaako kukola. Kati bwenzira ku kino nagambye nti olwaleero twandibadde twebuuza wawe twandibadde so si wawe tuli. Kati bonnyonnyola tukoze kino tukoze kino tukoze kino oluvannyuma lw'emyaka 38 twandibadde tukoze eki. Mukulu Javiri alese 10 point program. Era nsaba ababaka munoonyeeko. Waliwo kampani ekola okunoonyereza mu Afrika yonna bagiyita barometer. Yafulumya report ku state of democracy mu Uganda ne mu Afrika. Negamba nti olwaleero mu Uganda tulina abantu be banoonyerezaako 82% baagala enkola ya democracy. Naye ate abo bennyini bagamba nti ekituweereddwa the democracy that has been supplied is about 30%. Ekitegeeza point number one Mukulu Javira ebalemye after 38 years. Batunulake mabega bwekyali. Murusa eyo research because ngakunyonyola kino batuwa ne torch ku kyemabega. Obuuzizza bulungi. Baina research ya myaka 12 20 over the 20 year period the supply of democracy by 2022-2023 esse bana Uganda bitundu nga 3 ku buli 10 bebala bantu democracy yeyo. Ekitegeeza nkaga 8 bagamba eganye. Ekyokubiri ababaka bali wano research yeegamba nti after these 10 years bana Uganda balaba nti executive arm of government ezimula parliament byebesazeewo. Eyo research si bigambo byange. Era muyita omwami bamuyita Kibirige yabikulira naddala presenting reba ba parliamentarians mujja kukiraba. Mugundi omu akasomoza omwami Mutenyo Kensaba nako tukatunulire nga tukyatunulira democracy. Nti yes tugamba ebitundu nkaga plus tetufunye democracy. Batukoledde enguudo tuvuddeyo tuzokerezaamu ebipiira because of the democracy. Oyo omutono gwe tulina ekyo nakyo tukitwala nti because kweja bata ate after a day oluguudo nibyamu ebituli anze okenkuddireyo kubanga ojja kunzija kumulamwa. Ekirala kye bagamba nti Uganda, now this is very important, research ye Afrobarometer egamba ku point number one nti Uganda is neither a democracy nor an autocracy. Ojegede kwegamba si democracy ate si ya bwannakyemalira something like that. Kati ye point ya democracy. Ekirala twogedde omanyi kati waliwo abaana abali ku TV balaba era ngezaako nnyo okwewala okwogera obulimba kubanga omwana oyo bw'anaawulira obulimba obwogerwa wano n'agenda mu kibiina nga ttaamu etandise n'ajjukira ansa oba oliawo mukulu bya Katonda gye yamuwa n'agiteekako omwana n'agwa ebibuuzo ojja kunenyaani musomesa. Therefore tubuulira abantu amazima. Ekintu ekyokubiri nti ekizibu ekiri mu Uganda olwaleero twasooka ne tubeera ne London Consensus eya Lancaster House eyakolako myaka ng'ena n'efa ne tufuna Luwero Consensus ne tufuna Moshi Consensus ne tuddamu ne tutereera ntandike pupya eyo yamalana ku 6-8 oba kumpi myezi 2 ne tudda ku Yeruweru na yeganye kati wetuli twagala kuddamu bupya. Twagala kuddamu bupya emyaka 38 obadde tosuubira njagala mbere mwenkanyi obadde tosuubira NRM kukola bintu 10 ku 10 balina bye bakozeeko naye tugamba tebimala
nze sisobola gamba tebalina kye bakoze. Balina bye bakozeeko. Naye ate amazima amalala agaliwo, Honorable Namuga agoogeddeko, gwe n'oyagala okubaako engeri gy'obuuza. Ekintu ky'abakyala tekitandise ku mulembe guno. Mu 85 abakulu abaliwo waaliwo olukuŋŋaana lwali China. Era ndowooza ne mukyala Miriam Obote gye yali alaze balyoke bawambe. Lwali lwogera ku bakyala. Twalina abakyala nga mukyala Ssenkaatuuka nga NRM tennabakujja. Mukyala Joyce Mpanga we yatandikira nga NRM tennabakujja. Kati kiba kya bulyazaamaanyi okugamba abantu nti abakyala bafiiriddwako ku mulembe guno. Waliwo nekyene era ku nsonga y'abakyala. Mu 1977 Amin yagendako mu Uganda Hotels n'alaba nga bavubuka be bagabula emmere. Naye ng'ate mmanju abakyala be bagifumba. N'abuuza lwaki abafumba tebajja wano kusavinga. N'alagira abakazi bajje nabo batandike. Mu 1977 awo I think tebakyogerako naye ndowooza mu Uganda we kitandikira. Ebintu eby'abakyala tebitandise ku mulembe guno. Ndowooza kye kimu ku Millennium Development Goals. Biri international. UPE. Eri international. Si ya Uganda. Okujjako bamukulu bya Katonda kye bakoze ekibi. Kwe kukopanga ebintu naye ne babikola bubi. Nja kuwa ebintu bisatu byokka. Ekisooka, programu ya UPE oba olimbye ensi bw'ogamba nti NRM yagireeta. Programu ya UPE baagikoppa mu manifesto ya Kawanga Semwogerere eya 1996 yalimu. Kati implementation yaayo yeebadde mbi. Ekintu kya Kampala ky'olaba kye tuliko kati. Baakola na research company yava bwerwe report nagisomako. Naye nga kyava ku mmeeya yaliwo ebiseera ebyo omugenzi Ssebaana Kizito. Eyagamba nti Kampala face ya Uganda twetaaga gavumenti eyongeremu ssente. Naye bo ne balaba okwongera ssente mu b'opposition. Ne basalawo okukola kino, oyina Lord Mayor naye omulimu gwe kwemulugunya ku biriwo kubanga talina buyinza bukola bantu bukola bintu. Oyina technical arm eyaba executive director enyoomoola ki? Kati akavuyo akali mu Kampala wano si ke kali ewakiso, si ke kali embaale, si ke kali awalala. Because of etteeka erifuga Kampala terisobola kukukkiriza kukola kituufu kubanga abantu bali abalina obuyinza ba technical staff bode are not answerable to the voters. Era tebafaayo. Ky'ova olaba bakola ebintu ebitajja. Bw'otunulira graduated tax okuggyawo omusolo yali programu ya besigye campaign gye yakola. Ne bagikoppayo ne bagiimplementinga bubi. Naye tugamba nti bannayuganda bayinza okusonyiwa. Olwaleero twandikopye nga bwe tubadde tukoppa bine. Tukoppeyo akantu omugenzi Nyerere ke yakola. N'agamba bannange Batanzania munsonyiwe, nasobya ebintu bibadde bubi. Tutandike bupya. Kati awo enzijira ku kintu mwannyinaze Goretti kyaleese. Ayogedde ku kantu agambye electoral and constitutional reforms. Ku nsonga gy'obadde ombuuza ey'enkolagana ya DP ne NRM. Eyo njogerako ng'omuntu owa DP. Weewaawo DPC entumye okukyogerako. Ekintu ekisooka, lwabadde omukuumulano omukulu bya Katonda n'abuuza Goretti nti kati tukole ki. Goretti n'amugamba muveeyo. Ffe ne tugamba cooperation agreement yaffe. Ennyingo esooka kwe kuteekawo peaceful presidential transition. Okukyusa obukulembeze mu mirembe. Ng'ate DP tekibangawo. Actually, mukulu ategeere 1966 yali violent. 1971 yali violent. 1979 yali violent. 1986 yali violent.
kati abantu abayinza okuteekawo ekintu kye bayita peaceful okukyusa obuyinza mu mirembe beba abaali bakikozeeko nga Uganda tennafuna independence 1960 mugumu dipiro yagamba okay buyinza bu naye after independence tekibeerangawo ekyokubi munyinge mu ndagaane goreti kyayogeddeko olwaleero baalonze electoral commission etteeka mukulu Museveni limu obuyinza okulonda abantu baayagala newalala okitegedde naye kati tojja kugenda kwekalakaasa tojja kugenda kukola ki nti owakanye electoral commission baagironze yawedde naye okukyusa mu kintu ekyo tuba tulina kutuula ne gavumenti eriko naye guno atera okuwera omwaka nga omwaka guweze bucya muyingira ne mukwatagana kiki ekituukiddwako kimuyinza okugamba bannayuganda oba ababatunuulira nti kati kino banaga omwaka guze guweddeko kino kyetugyeyo mukulu Tera obanga abuuza nti Ministry of Justice and Constitutional Affairs ekozeeki tubirabye era juzi paalamenti eyagaana okubawa aba Supreme Court naye egenda kwongerako wookoma okwongerako abalamuzi wookoma n'okulaba nti justice etuuka mu bantu naye ekyo bw'omala okukikola waliwo ennyinga ey'okusatu gye tulina okukola nti ekisooka tukkiriziganye nti ffenna tuli bannayuganda bali ba nupu ono wa NRM zindi wa DP waliwo aba FDC waliwo PPP n'abalala tulina okusonyiwagana national reconciliation tukole consensus empya tusonyiwagane okubeera owa NRM toba mulabe okubeera owa nupu toba mulabe okubeera owa DP toba mulabe n'ekisembayo tulina kwogera nga kati bwe tuliko national dialogue ye cooperation agreement kyegamba tegamba nti DP eyina kukkiriziganya na NRM buli kimu nedda national dialogue ng'eriyo abataagala nkozesa ekigambo abatayagala for recent kankukyakulabirako nina omukulembeze w'ekibiina omu gwe nali mpita mu programu ku radio awo kubukedde nanga nti okujjako nga ompita n'abapurezidenti ba kibiina nti yerevu ye gyaliko tuba omuyita pulezidenti wa kibiina therefore omuyise mu programu yitane mwami Museveni yitane mwami Kyagulanyi yerevu kwateeseza kati eriyo abataagala kutuula na pulezidenti Museveni oba ne pulezidenti Museveni weyandibadde n'abatumira omuntu ziwaliwo yasindika omusajja ow'ekirevu waliwo awo ku Afrika naawo ekyo kisoboka dialogue eneesoboka nga waliwo abatakkiriza kusinkana kakati obuuzizza bulungi omulundi ogwasembayo naliwiiki nga bbiri emabega ne ŋŋamba nti omanye abantu abamu tulina abantu betulabirako omugenzi Nelson Mandela yagamba nti kyannaku okuyigiriza abantu obukyayi so nno kyandibadde kirungi abantu ne tubayigiriza okwagala oba okwagalana kubanga okwagalana kujja naturally kati bannabyabufuzi bonna mbasaba nti oba twagala oba tetwagala ffenna tuli bannayuganda Uganda eyina okusooka DP eryokeddeko NUP eddeko FDC NRM n'ebirala tusooke tumanye nti tuli bannayuganda ate tumanye wano ndowooza oba mukulu ono ffe nze eddiini gye nsoma buli lunaku tusaba ne tugamba tusonyiwe ebyonoono byaffe nga bwe tukola ki kati lwaki tosobola kusonyiwa munnabyabufuzi muno olwaleero ali saidi eri enkya ajja kuba naawe kati ffe bannabyabufuzi n'abakulembeze baffe bwe tunaasonyiwagana ne wansi bajja kukola ki kaakati bw'oba onooyagala okuteesa future ya Uganda ebiseera eby'omu maaso oba oyagala oba toyagala President Museveni ayina okubeera part of the discussion lwaki yali mu ntebe
atatu kala kasemiaka asatu mumu naana. Zikirizangi ndekewa mwami vya katonda. Kamalizene nsongei. Kubankuru. Oino kutesa nali muntebe. Olioko mugambe okulonda ba commissioner ba electoral commission iboka weka. Ngabano tebaina input jibatade mu kibi. Therefore, tuino kubera national reconciliation okusoka. Tufine national dialogue. Tutuke honorable Goretti kyayogedde ekyokukyusa amateeka. Ekyo bwe tunaaba tetukikoze. Bwe tunaaba tetusonyiwaganye. Ebyobufuzi si lutalo. Olwaleero Uhuru Kenyatta yategeeraganako ne Raila. Okitegedde? Tuyigire ku nsi endala kye zikoze. Kaakati erimu mu Gaza bakubagana. Naye ate badde bali ne bateesa ne bagamba bali tubate naawe bano bate bwe batyo. Edda baatugamba nga mu ntale enkulu bayimirizangako ne bazanya n'akapiira. Kati wano mu Uganda ffe twabaki abatasobola kusonyiwagana. Onerubya Katonda ndiwo. Njagala okwebaza abakulu bano. Omanyi nsonga zino nkulu naye kigambo personality kye pinga leadership. Mkazi yomu Amerika yali deputy speaker mulukumu wenda chenda na mwe tanu na gamba bandange twagala family planning kubanga uvunji wabantu bususe ate wabaisa teka family planning ebirati na gamba ate mukosa contract tumukosa makere ndaga family planning kati waganda bange bano panelist bagala kungamba eno nimwogera ko 10 point program no za multiparty yotulimu kati multiparty politics yotulimu. Yevolo vinga. Ndoza tuwa genda kumbo referenda mochi jukira. Bili etano. Ndoto kola vyona. So vintu vino vyona vietaga kushapinga personality. Kuru kaya atuyambe wanawa yugira kuhicho. Uwe tushapinga. Multiparty zadja kubanga olwa referenda montena arim ya liye ya gara. Uwase mogre no rumbu wagi na mkoti koti nesala uko. Kankudile. Elakati weri. So chenjaga lugamba nti vintu vino vyona. Chetaga wabango na agenda. Oberenga utambula na utambula kwa agenda hiyo. Na hiyo wano product singa. Twagala nyo kwe karakasa. Wanayo ga Tanzania na hiyo wabado kulonda. Kenya waliyo kulonda. Rwanda waliyo kulonda. Na hiyo wanurashi January ku January. Tuwela mwevyo. Kati nola abantu government eno kubange protectinga chi. Abantu protectinga leadership hiyo. Singa tuba dene gindi na agenda entufu. Otuma lo kulonda. Tugende. Olaba Kenya wanujuzi balo ndela tuwa alitumanyi ntelebaja kukakana. Naika tuba uli lakoba liche. Na ye wano. Naba genji wana mbaja ulalayagala gende mudiro. Amasee visanja. Hakolechi. Echo chile sobuzu wana Uganda. Tula njagala kubuza. Kati. Njagala kubuza. Kati njagala kugamba. Wagami enti. Awe mini wali chigena kubuza. Mukiriza kubuze. Mukiriza kubuze. Mukiriza. Anyonyolaba tulaba. Lwaki government yavaayo mujjukira we yateekawo sente tutraine abantu abasomese okwagala ensi yaabwe yali patriotism. Kakati saa weno tuyina mu budget yaffe tuyina musendeza mindset change. Milioni 3.2 bilioni 3.2 mwaka tuyina mu bobu 8 financial aid atwale mu bilioni 3.5 mindset change abantu basomese okwagala ensi yaabwe. Why have we gotten to that point? Anti kubanga abantu mindset challenge bunyo wotunayogera ku UP imgamba abantu za kulia. Mwetu ugira kuparisi development model, tumagala abantu bakole. Chinyagalo bagamba, lukumulu enda musamvu. Nsinga, Malaysia, Hong Kong, Korea, the Asian Tigers. Zali na uvuzubu katu wetu na wando. Nga ekonomi, ya depressions. Yerache bakola, abantu wana wa nationals, webasi tukani bakole ebintu. Na watandikane textiles, electricals, gamets ne bakole ebintu byonna kati bano kye twagala kuba kati kyenjagala ogamba mwa mikaya na batulaba singa tusobode okulaba at least increasing export nezikenda ku imports na tuba gasolo ku saving domestic savings zafe. That's the beginning na kana wono na gamant PDM oli ya gamant acho si kitufu eyo kuba budisa ekirwe kiti atobe kiyitamu nituda kumeza so omufuzi nekyo yogera ko kirine kiki challenging cha misoro. Olwalira abalina obukolero obutontono bagamba bali challenged n'emisolo emingi. Anti ba implementers ekyo tuno kudakuda ku drawing board
Nerugamba nti kubanga kati omuntu afuna polisi olusi tuvane siyo zaffe mu masomero ulijja kugamba nti bino byaguli kati ya bintu bikyamu ino olinagamba nti bino tukole biti so twetaaga okulaba na lisufuna consensus na tu building a point yaffe nerugamba nti kati ikonomi eri katugambe Mauritius bwebakendeza oba ku musolo nebongera abantu bongera investment bwe tukola kino tujja kubanga tuyambako ba nationals okweyongera okuyingira mu ikonomi kati kubanga kati president ayogera ku value addition naye tukikola tutya omuntu anaabanga atandisa okukola emwanyi asa omwanyi omusolo negumulemesa kati kyetulwanyisa netugamba na list tubeere ne studies examples ziri zitya wano bakoze batya okutuuka wano webali so bwe tukola ekyo kubanga tuyitawo kubanga kati wano wetwogerera nyagala okwogeraga nti Uganda World Bank report eri wano bakugamba nti the first growing economies in sub-Saharan Africa bakugamba nti Niger 12.8% Senegal 8.8% Rwanda 7.5% DRC 6.5% Cote d'Ivoire 6.5% Ethiopia 6.4% Benin 6% Uganda ne dawano ne bangeri ku 6.6% kale kitegeza ki singa tukolera wamu ne tubanga at least na common agenda andika tu wabale yataki ilo mga mbata zige na mparisi development mudo wabwa kule damu na gamba chandirinze ya mbuze yu na yadu we ansa nga wabwa yugera olaba kati vintu hebyo na nindakala kubaga amba kwa hivyo nwa njise vintu hebyo visatu and what day obwavu chuchu gamba chama nisee dobuta manya those are the cores mbuze yu mbuza ekisoka oli wano ogamba naye kino kirabye kino bwe tukola kirabye era sikiwakanya katobadde ogamba tuwali nzikiriza nkubu ogambye singa tukola kino singa tukola kino yes ani akibaganya okukikola hold on ekibuuzo ekikulu ebyo byonna growth n'ebirala tubiraba lwaki bana Uganda eyo growth mu nsawo tebagifiiringa kyekyo kya ogambye nti obuzibuberawo kubanga kati kyenjagala bagamba by the way tubere collective kubanga twice eteka anto usote bill akitia yeruo ulina kugamba anto achimu izete kakatwaga tatu jewa goa tamutunda mkatale tuwaga tatu kendeze kugendi ku donations that tuwade tufuna kata hivyo na tuja kuda yotu gamenta haa ono ya kola ya katonda ya kole teka lino ya tulete dovuzibu kwa very opportunity wanga siyanga lupa gamba bano ujuki la bipolar USSR America mwebali ya babiri ni chine nduza tumate tutegere bulu nye naamu jitugirako President Fidel Castro mulukumule na savu mwenda ya vwayo na yogira na magamba antemitu minu vivi kubanga buo chokora nsiye ntunutu zaga la zituale monopole zivirenga za zidiktating abulichimu katika kubule nima tuwa ligami ya ntitukiriza umuami no umuami wewase soko linde kujira balibude na wagamba nta akati mwana lwaki tawasanyina ati byebyo era byebyo bitulaba soko mleke mara yo mleke bamalire yo soko mleke bajire ko mutwe wanga njaga bajire ko mutwe mufunye tufunye benefit okwe sanga wano ogere songa kwanga zamari simulaba ngako njaga lo bagamba ene vero opportunity tukole SWOT analysis tugamento mukisa guzze guno era yatwalira ebanga dene esize mbira Malaysia South Korea okulaba ntizivuaye kubanga zagamba nti ha okay kitu yingide tutuvide katuva mtu tia neka rono gamba nta banange sevina yakoze yono mumtenyo yakoze bwati tutuja kuvayo so kati bagamya nti funding mchimanyi bulunye nti external funding kati nga kuhelesa yaba de percentage chi katwa yes bagamba nti basazeko tukola tucho kuvwayo kati si zikula kuna yezino yebero opportunity kana mvwa na mukola wamu naye kati banono bagamba nti tukole masanyalaze cho chibi tukole chino echo chichamu kati chenjaga lokuwa gamba andrese yabadde we miyaka ze zaso kazana arem yaleta nyovu zipanga you have to put in money oku restoring a piece bali oli force obote baka ono simanyi foba ono simanyi rakwena ono simanyi DF kati yo Tanzania yebe kolachi egenda maso kati wetubanga
Tuso ulo kuwe na mleveno. Kutegeza na list wali bade tuli waguru nyo. Mwami tenyo chavu ziza. So, chenja galo kubaga mba, let's clear our minds. Actually, mchasa, chavili mchimu. Sili za ntuali bade tuwa gira kumindset change. Ngo change nga mind chi. Chumwa tuwa galo gamba, antipatukua teba tuwali mtoi. Wagamba genda kudaini nyo genda mtoi. Katibi uzu wetu lina. Singa katuso ulo kubanga tulina common belief. Nitu gamba, okay, politics aside. Katuliku drawing board, climate change, tusimbe miti. Watu gami ente wajia kendezo uviyambi, fetu kwa tu increasing export. Kino chiri wechiti, coffee, tuongereko omutindo. Na etela. Kule production. Ono nebo tumuwa mdo unji, kwanga ya limbo yenzi. Yes. Binewe nabia ayogera. Katu bitunulizo, for example, ku national budget. Ule machi manjibulu unji, executive yefumba. Noletea parliament. National budget. Binewe nabia ayogera birunji. Aniaba lemeseza. Because they have the numbers. Bino ani abalemesezze enteekateeka ye nnungi ogireta kuba okugireta mugireta mu government fetwabirese parliament neka no kudemu okwekuba kuli wakati webibina ne tubanga permanent enemy kankubulire kati chali kigasaki ebina bikola chimu budget okutuga amantu mugende oli agamba musmailingira abagenyi ona agamba temusmailinga Sawe diango tuwa leda di Andrew akaso. Ngoraga la implication itibafumbia vuvi. So, ekita cha at the end of the day. Yeah. Chitu kosa. Katika kubuli de mwami kaya. Kizibu nyo, mwami gorete inside hama nyinti policy development model nunji. Kubanga we are talking of financial inclusion. Financial inclusion nene jaku yamba. Na eka tasola kufuwa na gama policy development model na chekoze. Singatu fanya tu gama analisa. Ah, walu wano, hey wano, walu wano mistake, tutelezo wano. Abantu mwa decenti na ye waliwa abaziridde tutereze wetuti bumaga mantu approach balenga walo chiruchite ngati bakoze bali myenyanya tuonge tuba makolero makolero tomato sauce kwange eri na Nigeria bamwagala eno musigi ndibajaga bamwagala zikirizange ndeko ewa mwami javiron mwami javira semu ganda ange nyaza ne ndoza sometimes honorable we are being unfair to honorable yakatonda kubanga really nabo batu kechisera kati nga yenga wali wano ne yabintu abiraba anti te bitambude bulungi everywa ne yenga ate I not duty ngendiwa ne bintu byo nabitambuza bitega akati kape mamjavira information kwecho Olaba kati wale batandisa project ya oil and gas. Okusita nokwali yao. Actually nga uliaga mbate kisoboka. Iliwe chite. Na kati wako gamba anti 2025. Tuja kupanga nafe tu ingila economy nga Nigeria nga nsi ndala. Na yesu yunga chari chile mesedbo. Pipeline. 2020. Kata vitu yavyo na chenja gala. Tukule teamwork. And the nation above the self. You see. Yeah. Teamwork era abantu bakola abantu abali abayimirizawo eggwanga lino esente ezo ezibibwa enkya neggulu be bantu abatuyanira ku nguudo z'omu Kampala mu bibuga nawo abatuyanira mu nnimiro abalimu obusente bwe bakunojjola obwo kati ennaku zino wiki eno yonna ndoza neri ewedde olabye kasiita nga bali mu kulwana bali mu kwerwanako bamitinze ne URA bakoze ki banange emisolo gitutta ba landlord omwaka gwali gutandika ne basalawo ne bongeza rent ninga ate abantu bali mukubona abona tebanaona ku recoveringa okuva mu season yali embi ya Christmas ya Christmas recently titebatunda bulungi naye okulabanga okuyingira January nga abantu batadde makofulu kuki ku bizimbe byabwe kona unamugaya ogedde ku kigambo kya KD ezizimbibwa buli lunaku ezimeruka ng'obutiko abantu balina sente bazikunganya tebalaba wakuziteeka n'asalawo nti kanzimba KD
abene eserekebwa nga asitulandala kakati eno jazimbye tena bana kutandika kuza sente kakati ebyo byonna ebintu consumption eberanga consumption expenditure bozimbe ekizimbe n'okiteekaawo ekitagenda kuza sente mukulu jya bira yes omani honorable bya katonde kisoka sadaro rose into we are ganging against you no you are the people in authority exactly na ye botunulira America President Biden mu House of Representatives taina mu majority aba Republican be basinga kati awonjo gamanti bamulemesa na ye ngo inaba baka bisatu kuba baka bitano ekikulu mukulu kaya bwana aba kuwadde we by the way NRM ekoze program nunyi nyo PDM nenda they are very good programs na ye chiche chiganye kati bombate musobola finding out problem weyo then solution to sobola njagala mwami njavira nga agenda kumaliriza exactly nze mbade ndoza bwenti nti Uganda twandizeyo ne to identify and tuzula ebitundu buli kitundu kye kisobola okuvaamu buli kitundu katunda yakiwa amaanyi gaakyo ekisokera ddala federal yo yaganibwa wadde baali bamanyi ebirungi ebigirimu naye bwogenda mu nsi kati nga South Africa ojja kumanya nti KwaZulu-Natal gye tulima ebikajjo Mpumalanga emanyiddwa for tourism n'ebiringa ebyo bwogenda mu Western Cape factory z'ebyennyanja gye ziri kati ne wano twandibadde tusooka ne tunoonyereza buli kitundu ate nga baakikolako emabega bakadde baffe abaatandikawo economies zino we zaatandika okubeera nti zitondebwawo bamanya nti mu Arua taba yabalayo ya ebugisu mwanyi ze zibalayo wano mu Buganda eri Arabica coffee eno mu Buganda Robusta coffee n'amatooke mwankole ente ze ziriyo kati ebintu ebyo bye byandituyambye nti government yandibadde biteekamu amaanyi neba nti buli kitundu kisitulibwa mu ngeri yaakyo ebyobugagga eby'omu ttaka kati wano okimanyi mwami Tera Kaya nti ensi eno emanyiddwa eina golodi mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu naye golodi oyo w'abantu ba ssekinnoomu baamwefuga ng'ate etteeka ligamba nti ne bw'oba oyina ennyumba yo ng'etudde ku ky'obugagga eky'omu ttaka ennyumba yo gijjeewo ekyobugagga kino ekyomuttaka kyaki kya gavumenti naye abantu kinnakimu ne baba ng'ate be bakoze ki be batutte ebyobugagga bino so kati e puroguraamu ng'era mukulu Kennedy w'agambye nti puroguraamu weeziri era bazireeta kati olaba ng'ekyo kya Parish Development Model ekiriwo kati katugambe nti kyekikutta omumuli kyatandikibwa idea nungi naye engeri gye yatandikibwamu n'engeri gye yaleetebwamu mu kiseera eky'ebyobufuzi n'engeri gyekwatiddwamu kubanga bagamba nti weakness esinzigidde ddala obukulu kwe kuleka Parish Development Model n'ebeera ng'etembeetebwa baki bannabyabufuzi ate ba technical staff oba abantu abalina obumanyirivu abakugu ne balekebwa ebbali oba bo ne bateekebwa emabega kakati ate maaso eno n'okulembeza bannabyabufuzi abaliwo okuyimba obuyimbi okukuba okukuuta obukusa akadingidi so nga ate bano abakugu yasobola okugamba nti aa kino tekitambudde bulungi katukitereze bwe tuti ku sipiidi ate n'atambula naye oli munnabyabufuzi yalowooza nti bwono bw'anaayogera amazima atajja kuba oba anenya gavumenti yeewo oba ate banaŋŋamba batya kakati ekyo ne kiba nga ne puroguraamu zeezo ezandibadde nungi zituuka ne ziba nga onalina mugango gye waliwo akwebaziza agambye ye mbegise agambye nti n'obuwombeefu nebalize omukyalo oyo nti yafiirwa I lost hope in this government after Bushenyi district embezzled my father's gratuity pension lwa buli bwanguzi in fact naye munnabuddu agambye ye Semusu agambye asinzidde buddu nebaze enteekateeka zonna now nze ngeze netunulira amaanyi getutadde mu nteesa eno nolaba bannayuganda bali patriotic naye challenge tuyina nti ebirowoozo bino ebirungi abalina obiteekesa mu nkola tebalina will tebalina bwagazi
zembadde mbuzo omukulu nesonga budget very simple beba tula ne batekera tekere gwanga enyingiza ensasanya beba jifuga actually bwateka teka obulungi parliament they have the numbers era chimanyi bulungi byo tuleta minority report omanyi wamkene chibatu gamba yours is just informative minority so abafumbi betulina bafu banu bafu the will ebintu byateka mu sente za fe sibya kuyamba bana Uganda otherwise singa bayino obwagaza obutuweereza obuyinza babulina kyeki kuletesa bajeti nga sente zisingo zitadde mu bitakomyawo magoba productive sectors nokwata katuli mu tu planningira mu programs nosanga program ya governance and security eriko sente nyingi governance and security na human capital development byabisingo kutwala sente nayo nokuuza nti wogendo jitema atema sente zo mu governance ziragawa lwacho omwaka gugwako noba ne classified budget se expenditure ngo yingira trillion namba classified ziragawa gwe mukulu mu 7 supplementary budget eva mu executive if that is poor financial management supplementary auditor general naji kweringo omwaka guno noji komya supplementary loans nani performing loans gwe nogera ne wola sente za ne zitula ku account you pay interest sente zitudao opposition ye yingira muwa echiungu cha mwemwe mulimu nova one baganti wawoze for example bino byemulaba ba accounting officers o committing a government cent ne mwewole bintu byabantu ne muso ne mutasobola bisa sura ne mutuleka ko interest nene echo chali ko muyunra no sanga nga every day they pay over 30 million 85 million kuba contractors we bawe milimu ngati baba sasudde kati navayo na kugambo na gambo fema bi na ganti ba private sector ba contractor ba bay nyo katukosa UPDF engineering brigade ne SFC kubana batekateko bulungi akugamba anti twagala kuzimba private sector kati yagambye abo tebasobola mu UPDF ne SFC bakole ngudo naye nga akimanyi bulungi ti ekisinza okuleta emirimu gino okudumuka waggulu contracts ne kubeze bay corruption simple kati gweno gamba you engineering brigade ekole emirimu so okizibu kye tuina abantu bano siba kulembeze ono ne banne bafuzi echa corruption ekitunuliza banna byabufuzi oba okitunuliza because I think corruption ali nyo mu local government. Local government corruption local government bali babantu bali babibabunyera bali babukunkumuka ababi bali eno mu central government ababi bali mu executive obubi mu buli bwanguzi mu ngola bila muzino mu contracts tuino buli bwanguzi mu loan bano zebeola bagenda okwewola loan planning ya loan egenda okutuka ku meza ya mkulu Museveni ojitwala yunga 40% of the loan onatwala ko 5% onali kusimanya investment committee atwala ko ogenda okutuka okwewola loan nga ana mwagalia loan egenda okutuka no those you bili mu report tabimanyi tabimanyi kakati ogenda okutuka okufuna sente ze wewoze ngo ready mwazi badda indirectly chovola bosanga contractor anga bamuwadde omulimu ne bagamba ofunya advance payment soko tuwekeza fe advance tanakola na mulimu atera ba amendings procurement regulations ba za amendings waliwo clause yenda eyobulabe nyo mbu contractor asobola okufuna 100% ku sente ku mulimu ngatana bakola yee kisoboka nkugambye kirimu amendments za procurement za labise kukati la mtu anako kupinga interest kati ngo kiraba nti echo bagezaako babadde ne companies ngabola ba sija kogera companies abantu ne mulamu many companies tubadde tuwa sente mu parliament nida nja kogera roko twajiwa sente private sector roko twajiwa sente abalalo babonaabona tuwadde subiru sente kati bagenze okutuuka babadde beewola nnyo mu banka mukwewola bagenda okutuuka okusasulwa kwana wo kiri ekya 10 trillion eza domestic areas nabo mwebali kati wateekawo kana kwa horizont naye bwembande ndese security osobola okumpa sente zange zengenda okukola omulimu 100% nsobola ogwangu ya ngukolere mu budde kubanga kati beewola kudda mu banka kwewola so ebintu bino bulo tubikola nga tubikoze in good faith ekizibu kye tulina bano plani zaabwezo nakwenyweereza mbuyinza tewali kintu kyakola nga kiyamba bannayuganda every project ekolebwa wano bino pdm gye mwogera sebo owekitu bakenedi tolowooza nti pdm nti program ya kuyamba bantu it's a political program do you know why bulijjo woleta program empya okola kye tuyita pilot mujikawo bagenda ekibuku ne bagenze ku piloting nga pdm basasanya 7 billion musanvu bali kibuku wali billion musanvu ee ku bilioni musavu kweyagala mwao kati wabatu se okuretingawo secretariat sente zetwala mu bakozi babo kubanga gundi yagwa mukalulu kati bila ebimu babiteekawo gundi taina mulimu mwana wasenga yazadde omwana uli amazo okusoma mubalete wano secretariat sente zeri nazekoze seno waguru eri wasimulako government tebawerezayo
bano bagulikali chofisa basiba batambula butambuzi bupichipichi oba ina bukadete muri mafuta kandi ngabaga mambo PDM. First of all, structure toji facilitate nze kukola. So program eno babala mukulu mutenyu nti bwabafuna abantu asatu kuchalo bebawadde akakadde ngaloza nti olo structure ye nare mwajizimbi. That is how PDM comes into play. So programs obwo munazileta anga mutima omulungi kijja tuyambako kuyamba banna Uganda naye nkugambye summarizing nkugamba nti byonna bye bakola badde nnimire nteketeke basimba mukanyebwa basimba mu olumbu gukalanda lugo nagamba securing your future mulinde makungula kati oyinza kulinda ki so the will political will ekolera banna Uganda chuva mugambye gwagamba national dialogue mukulu Museveni yabadde jonga tuzika nga tusabira Cecilia ku parliament lastly nagamba Cecilia yali badde wa mugaso naye twina this politics of hatred na ye ani amusinza okuteka o politics oyo chaula bantu. He's himself. Kumanga, botula nebano kumeza, chisho yagalo bagamu, yingire NRM. Bote watu walitambude. It would be a table of ideas. Si table ya kuzi kunyingiza chibi inacho wa sakoyo. Yali wa de table, oliwa DP, oliwa nupu na hivyo zobe birunji. How do we incorporate them into the national planning policy? Kati ngasemba yo, babano, baina investment profile ya buje wako sa. Ngubotu watu wa ulaloni, egena mchino. Invest in productive sectors. Babano, they borrow our money, ku interest rate eri wagulu na concessional loans ne bazitwala mu bululu nebe wola sente ogenda jimba nebe wola sente eza interest yayo wagulu ennyo nga neche bagendo zikozesa tebachimanyi bwavao nti opposition imbi eranze nkubiriza abantu bwo kyagulanya tugambi mugende musimbe bitoke bulola bechinya tugenda kutandika okubanja akautabira bibyo tubadde tukola gundi kivandulo ne mubukira kino katuli kumakubo accountability on roads explain why tuchalina ebinya empompo goma mu Kampala n'ebitundu ebidala ebyali badde nga biyingiza sente mu gwanga muwe information nga ngende wa mwami mutenyi njagala okuwa manyi balonzo omuntu omutufu aliwano she's honorable chairperson Paka Central kati njagala oyita abantu postmortem tugenda kutukanga mwa and ate tutunda postmortem actually let's actually look at what is bad kubanga chogambe cha date ekinange Chwagira. The borrowing must be commensurate with the service, the investment, and on the ground. That is important. Na hiche tuwagira tukole chengambie. Katiku ugwa mando gendo simbe vitoke. No, let's bring the people to... Ato jia kumanyantie nkua makubo mavi. You should now have very big lenses. Katipaka sentwa andigo tunu kuita. Minister of Works jango tuvulire. Yani ali responsible. How much was involved? My mute you. Eso, ni uo. Zendoza kumikaya buhuliriza byetubadde tuogera mu wano. Ekisooka abantu tebalekeranga okutambulira mu motoka kuba zikola accident. Oba abantu tebalekeranga okuwasa kubanga eriyo divorce. Tuina okuddamu okulaba nti twetaaga okutuula. Naffe NRM twagala tubayambe. Yes. Tutuule. Tugambe nga goreti bwayogedde mwe mwina majority mu parliament kikigaana kati mutuule ne bannammwe tufune solution eyawamu kubanga naffe kye twagala ng'abali mu bibiina eby'opposition tetwagala kwonoona ggwanga kubanga enkya bwe munaavaawo twagala tusange eggwanga eddungi mu kifo ky'okusanga nga tuliyonoonye kati nze bali boonenya nze ate saalabye kibi mu kusimba bitooke kubanga enkola yaffe wano bwe tuba n'abagenyi okubaaniriza tusimba bitooke ndooza baabadde baaniriza bakulu kati ekyo nze saakirabyemu kibi naye ate encouragement ey'okusimba ebitooke bakulu banamuga baleme kubisimba mu binnya makubo addeyo mawogola sembabule basimba eri ebitooke bijje wano amatooke gajje ebbeeyi ekole ki naye nga bo baasimbye ne bw'oba okoze embaga ng'ewuwo wala okutuuka osimba ebitooke okuva ku maini abantu newe endagiriro kati bo bwe batyo bwe baasazeewo okwaniriza ki ekyo si kibi but kyetaaga tutuulire wamu tutuulire wamu tuteese Uganda yaffe tugitwala tutya mukolenga Nyerere bannange ebintu biganye mutuyambe naye tuleme kumala budde kubeera defensive ebintu naawe okimanyi bibi
munsawo z'abantu temuli nsimbi kati gwoli ate na nkijjukidde gwoli MP w'abakozi omanyi abakozi ba Uganda nga be babonyaabonyezebwa mu makampuni gano agaba investors. Yes. Yes. What have you done? Era gye nsiiba. Ah, okusiiba yo tekiyamba. Gw'oli MP omulimu gwo nedda linda kojja kuddamu. Omulimu gwo si kugenda eri awali ebizibu. Omulimu gwo kukola teeka ebizibu biri bigwewo. Abakozi bangi tebalina appointment letters. Abakozi abangi bagobebwa nga ebaagala. Kooti yayisizza nti employer ayinza okugoba omuntu nga talina nsonga gy'awadde. Ekyo mukitwale mu kooti. Remove that on our laws. So tutereze eggwanga lino lyaffe ffenna kuba enkya mujja kuvaawo mawa ayingirewo. Bw'anaayingirawo nga president twagala asange eggwanga eriteredde. Era ky'ova olaba ne mu 86 Ssemwogere yajja n'agamba bannaye mu ebyobukulembeze temubimanyi katubayambe naye ate mwadda mu kubiziimuula. Kakati twetaaga abantu ayogedde bulungi sogeranga kubi kako information wano Uganda fa balina amateeka agasinga obulungi. So, implementation. Exactly. Implementation. Katinga, kati, honorable, nga tudaye wa honorable. Ya buzi za kwe gabanga, giga singo bulunji. Who is supposed to implement? You. Mami ya vila, vado gamba. Wanu wakantu kenja galo kutereza. Kwa kwata gana nevi toke. Abantu, banyo nyode chintu chinonenga bainzo kumaliza nga babuzabuzi ze kwanga. Ate tukitaddemu engeri y'okubalaata. Naye ekintu kino ekyali symbolic mu Luganda symbolic kabonero okulaga obutali bumativu si kubinnya byokka ebiri mu nguudo ekyo bakikozesa nti kyekimu ku byo naye n'obutali bwenkanya bonna bonna obugenda maaso mu ggwanga era ne president yakyogeddeko president Kyagulanyi nti era naita n'ensonga za human rights abuses nti abantu abaana be bali be basibira obwemage n'ebintu ebitatambula bulungi mu ggwanga so kwabadde kulaga butali bumativu. Okay, webale nnyo information eyo naye ekikulu kyeŋŋamba ebitooke bwe babisimbye ebizibu ne bigwawo nedda therefore eyo yabadde ngeri yammwe yakulaga ki obutali bumativu. Naye tulowooza mu kifo ky'okugamba abantu bano okusimba ebitooke olutalo tuluteekewa mu paalamenti. Yes. Olutalo tuluteeke mu paalamenti abantu bano tubakonkone emitwe oba oli awo bajja kukyusa. Nze kyenjogerako njagala solution eyamba abantu bali saagala kulagana kulabisa tubalabise tukoleki is not a solution. Wow. It is a reaction. Wow. Ate mu luzungu ekyo bakiyita reactionary. Mu kifo ky'okubeera reactionary kaakati bw'osimba ekitooke ku Kampala Road nze abantu bange abali embaale mu city industrial division bafuniramu nsabe Masaka bafuniramu mutenyosabo ero basibulire ddala. So njagala okusooka okwebaza Vision Group olw'okutuyita ne tuteesa naye nga tugamba ekikulu nti National Dialogue yeetaagibwa okumalawo ebintu bino. Ekyokubiri njagala kugamba nti emyaka 38 giweze naye research eri ya Afrobarometer gye nabagamba Bannayuganda abasinga obungi baagamba nti ate ebiva mu kulonda tebiraga ndowooza y'abantu. Ekitegeeza nti oyinza okuwangula akalulu ne balangirira mu nze. Ekitegeeza waliwo ekizibu. Kansembyeyo na kino nga nsiibula abagundi. Mbadde nga omulokole abuulira enjiri. Bwamaliriza okubuulira oba mu kereziya nga bagamba abo bonna abeetegese mujje mukole ki musembere kaakati mukulu gyaviira mukyala Goretti ne honorable bya Katonda
bali ababiri banupu bano bachi ono wa NRM oloku maloku ulize njiri yafe mukwate mujetu bawe muingire kibina cha DP tuzimbe Uganda onaru ya katonda tubasibule senja gala abaganda bange bano tumuberanga kiso cha mbuzi tirekero musu na kitunudachi mubazi tubero objective tuzimbe gwanga fenna sawe tuke yakalulu uliomara ge manifesto ye nese kusimba bitoke simanya mugenyaze olinye mu mere ogende mu diro bese birungi te yazige unaona muga Hussein kawoya enajana kumbi agambi ene baliza unaona buga olwo bukozi bwa abantu besemba bule central agenda bakola atya ku nsonga yo kugala maduka gabwe ekisoka ku nsonga yo kugala maduka ebye misoro ja buliwamu everywhere nsaba je tusaba mu musoro te kyali friendly ewa esemba bule chebakola information jinafunye bulikufulu je bakusuba kubate ka kufulu satu bulikufulu jija ke satu kitundu arika business wokaba ka mitwala abi bagenda okugenda ka capital wa mitwalo business definitely close so omusoro guno engeri ebyenfuna je bitayi birungi tugusabe mu mukwano friendly ne friendly way ekisemba yo ngeza ako kutegeza mukuru bya Katonda nti government yamwe eigo kuwa banansi kitibwa bomuna atu wachitibwa kijja bayamba okumanya nti mu bukulembeze muli bakumi muri baskali you are stewards kakati bana abakuume ate bagala kufuka bananyine kye kibatawanya egwanga bali twala nga amakaga you cannot run a country like a home bomuna azuka ne mumanya nti Uganda si makaga ya muntu kijja bayamba okutuplaningira obulungi n'okumanya nti you must account bano tubakiriza nti balina accountability yesonga chimu kamabo yatugamba mukuru Museveni taina gwakolera yekolera kati omuntu wabango musaba dialogue nga yaganti nze neko lya sina gwenkolera definitely tosobola kujja results so zekye nkusaba nti eno Uganda tetandikidde kumwe tegenda koma kumwe ate ekyennaku nebyo mukoze nebya mubijja kuononeka the beauty is abaana bafete bagenda kusobola kukuuma byetukoze in this buli obukulembeze wa mafiaism obukulembeze obutalina structure buli omakola kyayagala abali mu bukulembeze beisanga obaagala abaana tubatamiza obukulembeze people have had some of these positions because of a naysayer so fenga abo opposition eranga honorable Kennedy nzate nkusaba nti tujoininge nupu kubanga kati ate mwebyefu ebya DP byakabusenyo kakati gobo jeno with that brain musoka muje tujoininge nupu ngeri jeri kati ya majority majority mukuru Museveni DP mawe yagira nti eno twajja nga twagala okwogera ku peaceful transition yamga nti nze sina byogerako sina bakugambako nti yoyo agenda so nze nkusaba ani abikugambe kakati nze nkusaba ngeri DP je badefunyemo mugozo banatenga umuhono bomba ukati yali eri mu ministry ya justice kati sumo musoka muje tuegatire ne bweru mau tumusange eri chetumanyo bakola naba kusaidia fo bana abakuyaba kijja twangwira mwamiruwa semba jwe ali munyendo agamye nti babulire kiddako ngabwe tubasibwe yiki agambe kakati ekisokera ddala nga nsibula sebo ekisokera ddala njagala kusaba bantu nadala government ya fenu yekube mchifuba waliwo ebintu kati ebigenda maaso nenga bijja tufuukira ekizibu eyo maaso oba byatufuukira nadde ekizibu olabe ensonga eno ey'abantu okutereka kutiyaza ssente mu mayumba babeera babyogerako nga tulooza nti babalaata naye okutereka ssente mu mayumba kintu kikosa nnyo ebyenfuna n'entambuza y'essente kye tuyita credit multiplication ndi ku ssente bwe ziba teziri mu system kikosa nnyo ebyenfuna yebino yimulabanga abantu kubanga kati omuntu omwa alina obuwumbi bumeka busatu emitwetu amulala mujukira waliwo minister yagwa kabenje ne bamotoka basangamu obuwumbi mu campaign wali umeka kakati enkola eyo gwenzo kikola wano ngolowooza okirabira wano ku maaso go ninga kiina far reaching effects ku economy ekirala nti twagala kusaba Mwami Kenneth. Nze ne honorable Namuga. Tukusaba. Nti muwe support. Omumuli gwe mulaba gwe tukutte. Kulwanira eddembe ly'obuntu. Okulwanira omuntu wa wansi. Bwe tunabanga tukoze ekyo. Amaanyi ne geegatta bulungi bwe gati. Ojja kulaba nti. Sabo basibule. Basibula nga mbategeeza nti bwe tunaba tutuusizza akaseera. Tugenda kujja tubabuulire abanyendo mukungwe embeera gye tugenda okutambulizaamu ensonga yaffe. Nenga ku ground kwetuli tukola ebyenkulaakulana
n'ebirale ebiringe bebale nyo bebale nyo njagala bebaza abagenyi baffe abakaba parliamenti onalumutenyo mwami Javira onalubona mugane onalubya katonda mwebale nyo mwebalire ddala mwami Kizira Musoke yateekateeka programu eno Ibrahim Birone Junior bali ku kamera tamala aliyo temumulaba ko yakasukira ekifaananyi eyo nokiraba sawa nyi kya kumakya programu eno ejja kuba eddibwamu mbagaliza ekiro ekirungi.